nzuukuse. Omu ku bannange yambuuza mu ddoboozi eryaloopa obweraliikirivu bwe nga bwe nnali mpulira oba era nga yandimpitidde omuganga. Weewaawo nali seewulira luyingo nga era ntonyolokoka entuuyo nga nzongottose nga n'amatu gampuuma naye ery'essujja lyali lyammuseeko. Bandeetera amata, emicungwa n'akamere ne mbimiringusa oba kale kaŋŋambe ne mbikambiriza. Bwe ntyo nga mmaze okubiyisa mu ndago ne ndyoka nga zibyaniriza bulungi, nawulira nga ndimu olungubanguba ne nsiba amagulu engogo ŋŋendeko ku lyato waggulu. Si lwakubanga nakkiriza bye nali ndoose, nedda, naye lwakubanga nti obuliri bwali buntamye era nga butotobadde entuuyo nga n'okuwunya buwunya essujja era nga bunnyogoga ate nga n'ekirala nayagala ngolole ku magulu era nga kasse ne bannange abaali beeraliikirira nga bwe saali bubi nnyo. Nabambagga nga bwe nzungamu n'okutagala mpozzi ndage waggulu, naye nga nennyalinya nasisinkana n'omusawo n'andagira nzireyo ku buliri. Mba nkyesisigiriza n'ankwata ku mukono anzizeeyo, naye nno nga tukkirira baamuddukira nga waliwo omulunnyanja omu eyali asaamidde munne eccupa ku mutwe n'agulelembula era n'agutyemula. Yanta omukono era ne bagenda ttungatunga era bukwakku, bw'atyo yakyuka n'ankaliriza ng'andagiriza ntuukirize ekiragiro kye. Olwabulirayo nga nkyuka kwesimbiggiriza, kale nga neeyongera ku lwange. Bwe natuuka waggulu ne neesigamu olubugirizo olw'oluuma nga mbunduukiridde, ne nseeyeeyesa amaaso ku bwegula bw'ennyanja eradde era mu lubaale olwetadde omwali mutembaganye emmunyeenye obwesedde nga zimunyeenyesa era nga zitemereza. Mpozzi n'ezo ez'enkira ezabandukira nga zimasuka nga zimansuka era nga zimasuka nga zeesulise zimyansa nga zikka ate n'omwezi nga gwememula kasamuli. Ebyennyanja nga nabyo biri ku lwabyo nga bigomoka nga bibuuka amacco n'ebirala nga bimwe n'ebirala nga biwenyuka nga byeringa ng'ebikuba bbaali. Abantu bo nga balumaggamagga ku lyato nga buli omu ku bo alabika nga yali yebbise mu ddubi ly'ebirowoozo ebirala oba nga miriddwa bye yali alaba ate kabe kasinge nga ne Walumbe wano we yali atukalakaliramu ng'alondamu ab'okunoga. Amaaso gange gaba gatabaala nga gafefetta era nga gandaaza ennyanja ne gagwa ku kintu ekyali kikukujjadde ng'olugongogongo olw'olwazi mu ggugu ekyatutunuka ate ne kibbira. Ebirowoozo byange kale byatanula okwebuuza kye nnali ndabye. Lwali lwazi, lukwata nandiki? Kale nakanula amaaso nti osanga ate nzirayo ne nkiraba nga kyenyeenya naye nga buteerere. Naye mba ndi kumpi okukiggyako omwoyo n'okukkiriza nti osanga amaaso gange gaali gampuubanyizza ate ne mba nga akiraba. Nabuuza omujaasi yalanninaanye obanga naye yali akirabye. Bw'atyo nga kkiriza nategeera nga kye twali tuwungusizaako amaaso oba tekyali kabogolole wa lya nnyanja, lyali liteekwa kuba lyato lya mulabirirubbira nga lye lituwoona mpozzi n'okutuliima nga lirinda kakisa bukisa litugoye era litutte obuswa. Nasaba muliraanwa wange agenda aloope bye yali alabye eri abakulu b'eryato, naye ye yakomba kw'erima mbogwo tegwali mulimu gwe. Ye oba nga twali tulabye lwazi oba kale gwa nnyanja, naye mba nkyamutayirira era nga mpadaawaddako ng'agoye ekikongo kwe kulengera omulunnyanja ne muwenya najjambi mukwange. Teyannenda na kubimalayo nga yamasusse dda ng'alaga gye nalowooza okuba omukulu w'eryato. Mu kaseera kano ogule gwabuutikira omwezi era nga gugumamulako guti n'eŋŋombe erabula ng'akatyazi bwe kabindabinda. Munnange yaleeta nsi okunyanyaagira, nalaba lubbira ng'ekukujjadde mu mazzi mu mbiriizi zaffe. Yatusindikira ekintu ekyanfaananira nga kabundi w'ekyennyanja ekyebuukirivu
ekyali kijja yiriyiri awataali kuwunja. Nayasama mbaluke naye eddoboozi ne likoma era ne linnenvungira mu mumiro ne litafuluma nga ndyegoga. Ekintu kyatomera eryato mu mabutobuto eryali ng'erisituka mu mazzi ate ne likka, era nalaba okumyansa ensasi ate ne mpulira n'okubwatuka okw'ekitalo. Eryato lyali ng'erisitukamu ate ne likka, era amazzi ne gatandika okusambattuka okusaala n'okuyira nga geewagaanya nga geefumbekera era nga gayingira mu liwompogoma eryali liwummuddwa, ate nga n'omukka gupukula nga gusiiya gufukumuka era nga gufuluma. Eryato lyatandika okukka nga ligwiriridde olubege era ebiriro ebisaba obuyambi byatandika okutulikira wonna mu bbanga mu langi ez'enjawulo. Lubbira ng'ebbulukuse era ng'ekajjadde ku mazzi yatandika okutusasira amasasi era nalaba abantu bangi nga banogoka bagwa okuneetooloola. Nagalamira ku lugulungujjo era ng'ekyatwetoggolerako bw'etyo okuyira kw'ennyonyi munnange kwawulira nga kujja nga kusembera era lubbira yateekula emisinde nga bwebbira. Neeyambulamu ebyambalo ebigumu era okugenda okutemya nga nasirittuse dda ntengereeterera mu mazzi wakati mu bantu mpozzi n'emirambo. Nagezaako okuwuga n'esamba eryato si kulwa ng'ate mmirirwa mu ngezi zaalyo nga lisaanawo, naye nga mpuuzeemukko akabanga nawulira ng'ate amaanyi gantenguwa bwe ntyo nga nterebuse nyenjebuse nga n'essuubi limpweddemu era nga nsigadde kukuba mikono butakka ate nga mmanyi tewaayite na bbanga era nga amayengo gannennezza. Nawulira ng'omulunnyanja mpita. Yagamba nti Sseruganda tosuula ngabo ogira owazaako, kanange njije ngira nkutembeeta nga bwe nkusembezaako kale twesamba eryato osanga n'obuyambi tebutuli wala. Yampanirira nga bwawuga okutuusa lwe twalondebwa akamu ku bwato obwali butawumugguddwa nnyo n'amasasi. Ennyonyi yatandika okukuba ebimyanso nga bwe twebungulula n'endala nga zeetobese mu munyeenye mu bbanga nga ziwenja lubbira. Eryato eridduukirira lyalengerwa nga lijja libbinkana n'amayengo agaali gatandise okwetuuma litujune, naye nga litusemberedde erimu ku g'ennyanja kakuzi kabwege agaali gatuzengeredde. Munnange lyanasula akaato kaffe akaali kakubyeko abantu n'ekikira kyalyo, ffenna ne tugonomoka mu mazzi. Akennyanja gaatandika okwekola ekigenyi nga gasalaasala buli bwe gaasembereranga. Nalaba omusajja yandi ku ddyo ng'asalwamu nze kennyini bwe ntyo kwe kugamba omulunnyanja oli eyalaakya nnyamba ndeke obanga kale kisoboka awuge ye waakiri awone naye tuleme kufiirawo ffenna kattu. Manyi yawulira naye teyampuuna wabula okwongera obwongezi okuwuga era mu kaseera kano nalaba olugegge lw'eryennyanja nga lituleegeddemu nga lijja ligiginazzaaga nnyo ne mmanya nga ku luno nali nze oba munnange omu ku ffe y'anaalugenda. Nazibirira nga nnumye n'amannyo ne nnindirira okutyemulwa. Naye obanga lyali jjengo lye lyansitula oba munnange ye yannyugunya waggulu ye ate ne yeetegula ekinnembe, munnange simanyi era sirimanya, wabula nawulira lujirijimbi nga lunkwaguza olubuto n'amannyo nga gakompola naye nga tegankwasizza. Nazibula amaaso era nalaba nga munnange avvunkana n'amazzi awuga ajja gye ndi ate nga n'eryato litiiriisa era nga lifuuwa olufu lw'eddagala okutwetooloola ate nga n'ag'ennyanja gatubidde ku misinde okutwesamba anti mbu nga tebalabagana na ddagala eryo. Eryato nga litunyuludde mu mazzi twaweebwa ebyambalo n'ebikunta ebikalu era abamu ne tujjanjabibwa omuganga. Naye okuva ku luno mikwano gyaffe okwali Nakacaacaali
nakasampengere n'ebyomere bo saddayo okubakubako gange wadde okubawuliza obanga amayengo n'amasangiisira nga si bye birigita nabo mpozi n'okusaalimbira mu butuulo bw'amagufa gaabwe ddala gaaziikibwa mu mbuto z'agennyanja bwento bwenteebereza. Ku lunaku kale olwokuna twazzibwa mu lyato okubuukirwa ennyonyi era ne tussibwa mu emu ku zo tugende twambalaganye n'ogwatuleeta. Obudde bwali bwa kiro. Ennyonyi yaffe bwe yatujja mu lyato n'etumbira era n'eraalira mu bbanga. Nga tumaze ekiseera mu bbanga ofiisi yatutwala yamaguka n'atunula ku mulenganjuba gwe nga bw'afuuwa ekiwa yakunukiriza olukomo n'atandika okwogera n'omugobi w'eryato n'omugobi w'ennyonyi bw'ati. Yamugamba ndowooza ku ssaawa ng'eno twanditeekeddwa okuba nga tuli waggulu w'ekizinga. Wano nno olukomo lwaŋŋoŋŋonta n'ayongera nti kale tokiraba? Lwaki? Kale gezaako ku kkono nga bw'ogambye. Kale yajjayo maapu n'ajanjuluza ku magulu ge nga bwe yeewuunaganya nti naye ebire nabyo binnaffe bitukoze bubi. Kale olukomo lwagogootana era nawulira ng'ofiisi agamba nti kale kabeetegeke. Olwaffe nno lwali lukumye. Oli mu pulogulaamu tuba tusome essuula we tugikomezza, essuula ey'akatabo kano gye twatandise egamba nti n'enyanga nzirayo mu magye, tugikomezzaawo. Bwe tuddamu sisinkana tujja batusoma egamba nti ngwa mu njolinjo.